bikompe ebya bafirisuti. Saulo yajja n'ebikompe bya bafirisuti. Uliriza Mathias Mpuuga. Bwe yaleta ebikompe bya bafirisuti nekiriga eka ungezi baba batuddawo eka ekavule ndabali kavule batudde era bekiriga bwekikaba me Katonda n'abuza Saulo biche ebyo ebikabire manju. Mukama Katonda bwe yawulira abakyali awo alaba ebisajja bibiri babirize manju agenda okulaba n'ebikompe n'abuuza Saulo ate biki byendaba. Saulo n'agamba nti mukama wange nalese akabonero okulaga nti twawangude namugabwe nali nkutuma twakola ndagaano ki n'agamba tojjaayo munyago gwonna kaakati bwe yajjaye omunyago n'agamba Saulo wakoze ensobi nova ku ndagaano. Mathias Mpuuga, nova ku ndagaano, jukira twakola endagaano n'abantu. Kyagulanyi agenda okutunula ng'amugamba Mpuuga, Mathias Matayo, nagamba kusindika mu parliamenti tokwatanga ku ssente y'ekibi. Ekikolwa kye yakola Saulo Katonda yamugamba bw'ati, ekikolwa ky'okoze kigenda kufuuka ekitala mu mbirizi zammwe wakati n'amawanga gonna olubeerera lwonna, kubanga Saulo yava ku ndagaano n'okutuusa kati Abafirisuuti beruma n'Abafiripiini lwakuva ku ndagaano olutalo lw'amawanga weruli kati vidiyo entuufu k'etandike. Mukulu Mpuuga, message ogifunye bulungi. Mpuuga n'atagambwako akyawa okubuulirirwa akyawa n'okumanya. Omanyi Mpuuga walijjukidde muganda wange Kyagulanyi Robert Ssentamu, president wa Uganda, n'obukulembeze bwa NUP bwakuyita nga tebayise neeke, nga tebayise bantu balala ba junior gundi abali ku neeke, nojja nokkiriza nti ssente wazijjayo ne weetonda n'ogamba tubimalira awo olw'okuba Kyagulanyi alina endagaano gye yakola n'abantu. Kyagulanyi tali yekka takozesa maanyi ge nga ye, alina amaanyi g'abantu n'amaanyi g'obwa Katonda. Mathias Mpuuga wafukamira mu meeting n'ogamba Bobi nsonyiwa, ekiro ekyo n'ofuna abanene ne bamukubira n'abagamba twakola endagaano n'abantu. Kaakati njagala tuwulirize vidiyo eno. Ennaku baamugamba naba akanebuze ku famire yange ne bamuwa obudde essaawa 2:40, baamuwadde essaawa 7, baamuwadde ennaku 7 n'ajeema. Kati bagenda otuuka bawulira kibatuddemu baagala bajje beetonde mbu mukama wange tusonyiwe tukole bwe tuti, bino si byakolanga Samona. Kati vidiyo entuufu Mpuuga njagala ojje ngenda babya president Kyagulanyi bino zaagenda byogeranga mu miransana. Bano abasajja baakutunda dda, bano abasajja baakulyamu dda olukwe, babadde mu mission. Waliwo mission gye baakola seggona mu kalulu akawedde mu musango baalya ssente ku musango ogw'abanna Uganda ng'abaana bafiiridde mu struggle, ng'abaana batulugunyiziddwa, abo basajja baalya ssente. Missioni zonna nziinawuliriza bulungi. Omutango ogukwata ba Edi Mutwe, Nubian Lee ne ttiimu ekalangala Mpuuga wali okukomunikatinga nani video audio zirese. Njagala ensetegeere wano wetuli tetulimu byakusaaga. Bano babikka bitiibwa byabwe nga bali mu kutufugisa mu nfuga ey'obumbula. Kati njagala buli kirerya ensi ekitegeere. Matayo Mathias Mpuuga, ojjukira bulungi olunaku ze nali mu kkomera obudde obwo kwa namala emyezi 8 mu budde bwa kalulu. Mathias Mpuuga, gwe deputy president owa Robert Kyagulanyi center president wa Uganda mu Buganda, gwe yategeka entambula y'omukulembeze Robert Kyagulanyi Ssentamu ogende Kalangala, wajja kikeerezi
na yengo ina communication amanya gonna abo be mwali mulowoza ntibayizo teka wembera ngakaluruka wedde gwe yalistinga ntiono bamuita Nubian Lee ali Bukenis ono ye Bobby Young ali azagaba ono ye Sky Soldier era bo kwato ono Bobby Wine obo mukakanyiza lino lye liso lye era nobagamba njagala ulirise ebigambo bino kubanga ogenda tegera nti tukumanyi Mathias Mpuuga ku musango gwe kalangala njagala mbulire ebigambo bino ba edi mutoba batwale kasajjagirwa emotoka yo eya Land Cruiser teyalabikako kulidde kasajjagirwa amaka agamu simanya kulira amaje simakano bichi era gwe nga gwe matayo Mathias Mpuuga nga akulira Buganda region nga akaluluka wedde kiche wakolawo mbulira masako baluwe ya kanyuga ya toke mulusuku oba baluwe ya jakuru street wabakubiranga masimu tukakane nemule ata script nesegona mbu kakati diala formusi engeri bwebili nebwebiti omusango gwina kole bwabwegoti nga maso kulya sente za mwe kuwanga people power no HT wa chagulanyi bali nga bote bali na mwebio vye mulimu smart leo soketu deno mkoti yaba antu tukole bichi script teo yali ya mwe erase gona mumberezo na wakubanga wa Mary Hkono okugusa programu zo kati njagala Mathias Mpuuga nkugambe bigambo bino olwalero bitegere mukulu Mpuuga obadde okimanyi nti olunaku lumu watuukirira omu ku bakulembeze b'eddiini wano mu Uganda n'omugamba ebigambo bino nti twetaaga omuntu owaffe omukatuliki nakabala era ayimirire mu nsonga zaffe era n'ogamba nti mu kaseera kano waliwo obuwambe obuli mu Buganda nga buteeketeeke Mathias Mpuuga no gambo mu nadini oyo nti ekitta bantu ekiri e Masaka banupu be bakikola abadi bwani kangali wamu namwe ne mulondoba abamu be mulaba abali bagendo kola ebintu ebigatta ku kibiina nga Muhammad Segirinya Segirinya ndi mukwano gwe Segirinya mazena yebanga dene na ye njagala owulirize ebigambo bino Mpuuga ebijambi ya byali mugundi ya bedi bwanika ekaswa ne batema abantu era bedi bwanika bwe batema wano kumacha kusawa biri abaya tusedda nabuzabuza era yakwata famire ezimu ezatemebwa nazitwale wa Museveni abedi bwanika nabagamba twagala mulumirize Bobby Wine twagala mulumirize Noop era abakulu wano ngebijambi ababitema Masaka natambula koti zonna Mpuuga taina we yalabikira muza banna Masaka twafuna omuntu abedi taina we yalabikira bano balese abantu ba Mwozi project awozija njagala Mpuuga ekizimbe ekiri ku Centenary Bank ekyemmange kya Janet Museveni ettaka eryo okimanyi koti gwe bloka era ngekintu ekyo kimanyike engeri gye kyazimbibwa mu Janet okulaba nga bali mukubba ttaka lye Masaka neyo eri Museveni ne Muhoozi sandi agadde Mpuuga kubanga walesa abakoobo kyatuka ku kadi ze Masaka n'ogabira bakyalabo n'abakoobo oyo naku musane yayogedde mukoowo njagala oveeyo okyegaane ssebo naku musana mukoowo oyo wanyendo mukungwe mukoo wamuwa kadi Juliet Kakande oyabaddawo ali mu kusesemera president yali akola mu ofisi yo n'omuwa ebifo kati kakaabike drone ina mawule namba ya milansala 0702-2227-58 0702-2227-58 ntandi sebwenti Mwozi kaine rugaba mutabani wa saba temu yori kakuta Museveni agenda Masaka era nga batuze tubagamba abakulu bano bayimirisa kunga mukaseera nga bategedde Muhoozi ajja Masaka Mathias Mpuuga nafuna bilioni biri ne Abedi Wanika
Nebatandika kuwanga Abedi structures za nupu masakasi zeka kasa. Abedi yadira aba DP block na aba kabinake naja na aba yingiza na aba gamba mubereyo. Enkuwa buenacha mbulela tujajijako tudemu kasisi la kafe. Mwazi project ye masaka aba kurubano nebagena nebafuna bakansala. Bebale tanga baine chigendi luachabwe. Neba vayo, neba tunula mukamera. Neba gamba, ntibagenda kwega taku muozi. Munange, abakulu wanu baba demo meeting. Echilo, echikese zoru walero. Meeting yenu ya tude kumalia flo hotel. Meeting yenu ya maze sawa satu. Ngamuni mwa abantu banu. Toyota, Franka Gashumba, Kabanda, Aruna Kasolo. Nembera muna abantu muho abamuhozi project Mathias Mpuuga meeting ya jibadde.